enkola egenda maaso ey'okuba nga tutunula mu bakozi ba gavumenti bonna abali ku lukalala lwa gavumenti lwesasulirako essente okubamanya mu ggwanga abakozi abo bali bameka basasulwa ssente mmeka mu buli kitongole. Enteekateeka y'okubala abakozi ba gavumenti yatandise gye buvuddeko ng'egenda kukomekkereza mu mwezi ogw'omukaaga. Bw'abadde ayogerako eri bannamawulire, omuteeseesa omu ku minisitule y'ensimbi Ramadhan Gobi ategeeza nti kino kyatuukiddwako oluvannyuma lwa minisitule y'ebyensimbi okuwanika minisitule ya gavumenti ez'ebitundu nga yeemulugunya olw'abakozi abatafuna ssente zaabwe nga tebamaze okukolera gavumenti. N'abakozi ba Republic eno okubeera nti bafuna ssente zaabwe mu budde. Akati minister wa finance yawandiikira auditor general. Auditor general yatunuulira ensaasaanya ya Uganda yonna engeri gye tusaasaanyaamu ssente. Minister wange yamuwandiikira ebbaluwa n'amusaba akole okunoonyereza okw'enjawulo tuyita special audit ekikwatagana ne payroll oba olukalala olwo okutusasulira bannayuganda tubamanye bonna. Ono ategeeza nti ababalizi b'ebitabo bya gavumenti batuuse dda buli awali abakozi ba gavumenti ng'era asabye buli mukozi okwatagana nabo okwewandiisa ng'atewandiise tajja kuddamu kufuna ku musaala gwa gavumenti. Kennyini bava kumbala leero ne mbayo ebiwandiiko byange byonna lwenayingira mukolera gavumenti paka olwaleero nfuna omusaala ssente mmeka ngufunira wa n'ebirala byonna nze bava kumbala ne bannange bonna ba PS ba commissioners ba principal economists n'abala bonna buli mukozi wa gavumenti yenna gyali alina okubalirwa saagala oli agambe nti nze saamanya namanya leeta bana yenna ataagende kuwaayo ebiwandiiko bye bamubale agenda kuva ku lukalala olusasulirwako gavumenti. Banira baagala okumanya omuwendo omutuufu ogw'abakozi ba gavumenti ssente zibafuna n'ebbanga lye bamaze nga bazifuna. Minisitule ya finance essente tuziwaayo okusasula omusaala ogwo obutasukka nnaku za mwezi 15 tubagamba buli kitongole muleete olukalala lw'abantu be mulina ne tubawa ssente kati abo abatazifuna lwaki so kyetwagala ekyo okumala okutandika omwezi guno ogujja nga tufunye ripooti. Kino tekisosola bakozi ku madaala ag'enjawulo nga wakufumya ripooti oluvannyuma lw'enteekateeka eno. Saizi eno ewedde omwezi guno ogujja ogwa June auditor general agenda kutuwa ripooti eyo kwe tugenda okusinziira okulambika essente ba buli kitongole kya gavumenti kyezigenda okufuna kutandika n'omwaka guno ogujja okusasula emisaala ya gavumenti. Saagala kuddamu kuwulira muntu yenna mu Uganda nti tasasuddwa musaala ngati mukozi wa gavumenti. Twagala okumanya abantu abo abagamba tebasasuddwa musaala musaala gwabwe guli bidda. Ono agamba nti kigenda kumalawo abakozi abakaba olw'obutafuna ssente zabeera abakozi emirimu gya gavumenti. Ono kiviirako ennyongereza buli kaseera olw'okubalirira okutatuuse. Ennyongereza eyo buli kaseera ku bajeti ziri ensonga bbiri. Esooka kubeera nti babadde Uganda tulemeddwa okumanya nti bajeti ne bw'ebeera ya ggwanga erina omuntu agiddukanya olina okuba nga olina empisa ezikukkiriza okumanya nti ssente teziribeerawo ezigenda okumala buli kimu. So n'obajeti nga ng'okimanyi nti waliwo ensimbi z'olina okugyamu so sikubeera nti buli kizibu ekinaagwawo kirina okufunirwa essente.